Tuli mulumbe lwa mama wa Opafambo wano katandike n'omuyimbi Giovanni Luzinda nga bitalo muzeeyi bitalo nnyo kubonaabona byazze bubi mukama kakati kitubuuza tulaba abayimbi bangi mubabeereddewo mu bizibu byabwe oba mu nsonga ey'amaziga oba mu ssanyu nga tetulabye bayimbi bannammwe balala. Kyenja okugamba ndowooza munnayo osanga oba oli awo balina ebibakuta oba nga si kyo naye nze kyemmanyi nti baba nga bali Uganda nze kyendowooza nti nange mbadde mbasuubira okuba nga wano we bali obudde buneeno naye baba tebali oluusi osanga balina ebibakutte ng'abantu tomanya oba oli awo naye baba nga tewali bibakutte oluusi tekyandibadde kirungi okubeera nga tebaliwo kuba nga obimanyi embeera yonna nga bwetambula kuno tuli mu kufiirwa kwa maama waffe mama Opafambo so mu mbeera eyo simanyi nakyakwogera ge mazima matuufu. Kati gwe mukulaba okuko kino music industry kigirekawa obumu bwe buba bumu ebyaddala oba tebuli okuba abayimbi abalala sibalabawo bwentunamu ndabawo Henry Mwanje ndabawo Opafambo nyini maama oba Ongomo omulekwa kati afuuse enfunzi okutwalizaamu nti takyayina kati taata takyayina maama kitegeeza asigadde bwomu fa abadde balina omubeererawo so mu mbeera eyo simanyi eki kyabadde asuubira naye nze mbadde nsuubira abayimbi bangi n'ekisinga okunuma ti abayimbi bangi ffe tugenda gye bali nga bo bafiiriddwa oba nga bali mu bizibu ebingi abula ate ffe tuba nga tufunye ebizibu ate bo ne bakola ki babeera nga beetwalira waggulu bo bamaanyi nnyo olw'ensonga balina amannya gaabwe bakabi nnyo. Nevayo Nakitende tumulabye Nevayo Nakitende yes abaddewo waneeno tulabye Green Daddy by the way Green Daddy wuno waneeno bangi writer wali bangi buli ogwemanya DJ waffe Schofield okuva ku BBS wali naye simanyi naye nga bituluma era nze kinnumye. Kagambo ki koyinza olekerayo abayimbi abo abatalina onulaavu abayimbi nze kyenjo bagamba kiri kimu nti munaye terukomye leero kino kidaala kijja kigwa kigenda kikyala kidaalimba obudde bwonna kijja kujja ewuwo naye naffe abayimbi abali mu kujja bwe tunaatuuka ne tugamba tetujja kuddamu kujja wammwe oba oli awo tetujja kudda ge mazima naffe tetumanya ni alibaziika kuba mwenna buli omu yeetwala nti wa waggulu yeetwala nti wa amaanyi oba okitegeera oba temubabikira tewali gwe bataabikidde kyenja okugamba tewali gwe bataabikidde. Mwanje nga bitalo nnyo mmwe bali kubeera muganda mmwe Opafambo kiba kitukakatako munange kana akadde munaye kabeera kanyiike ate onga omanyi okuviirwako omuzadde wo munange buli omu yali akiiseemu amanyi bwe kizitowa so kiba kikakatako okubeerawo omukwano gwe n'ensonga munange sisobola ginyonyola naye nze kyensobola ogamba kasaffe tubaddewo nabo be bamanyi abataze tujja kukwatagana ku birthday ku mbaga babaagala mu masanyu tujja kukwataganira eyo naye ffe tubaddewo kirekawa music industry nga gwe oba olaba
Kisinange kyensobola kunyonyolako eyo ensonga kyensobola okumanya buli muntu alina ensonga ze naye byayagala mu mutima gwe n'okufaayo kwe eri banne, so that is it. Kulinda dinga bitalo mzee. Yenso okugamba ekigambo okufiirwa teriyo abayagala kufiirwa bigwa bubi kati bategekera kufiirwa, so nti mu mbeera eyo osooka n'okwata amalala go gonna g'oyina kusegede n'okwata bigozo byonna byonna ekimambo oba biki nosooka n'obissa ebbali n'otegeera nti waliwo emitawaana egiguddewo. Omuntu okufiirwa maama kinene, kyekintu ekisembayo ndowooza okuba ekinene muntu kyayinza okufiirwa kitegeera omuzadde. So omuntu aba afiiriddwe omuzadde osooka n'okwata byonna byolowooza n'obissa ebbali, so kiyinza okugamba nti ate tebakaka muntu kugenda kuziikirako muntu twali muntu wagala nti lwampaka kati gwolina okugenda kitwala omuntu okuba nga ali understanding otegeera nti eno embeera eguddewo, osooka n'okwata byonna n'obisseeyi n'otegeera nti kati tugende tubeerewo munnaffe mu mbeera eno okitegeera. Nze ne Opafambo tulina bingi kubibaddewo mu mawulire, tubadde tumanyi temukolagana, waliwo bino nabiri kusika omuguwa ate tulaba wooli. Tulina bingi ebitugatta tusinga ebitwawula okitegedde. Enyimba zinakola n'Opafambo tezigenda kuva mu bulamu bwange, tezimu ku nyimba ezakyusa obulamu bwange okitegedde, wadde waliwo ebyaggwawo byonna byonna naye tekijjawo kiri nti enyimba zakyusa ki obulamu bwange. So nti wabanga mukazi gwe wazaalamu mwana okitegedde nti essaawa byonna byonna oba wamukyawo otya oba otya oba biki byaliwo oba biki oba kugamba nti waliwo ekizibu ekiguddewo kiba kikwatako ng'omuntu omukulu, kyo kibayita okukula okitegedde. Kati ngabo muganda wange wagambye nti tebakaka muntu kugamba nti buli omu agenda aziikwa biki kubanga naffe bwe tuba tugenda obaziikirako tebatutwala na miggo, tebatukaka okitegedde. So kati babadde kitwala muntu kuba nga akuze kutegeera nti kati kino emitawaana giguddewo kambe malala gonna gonna ngende embeerera omuganda wange. Haleluya, haleluya. Omukama Katonda wa Isirayiri atenderezebwe kubanga ayambudde eggwanga lye n'alinuubula. Azudde amaanyi ag'obulogovu mu nnyumba ya Dawudi omuweereza we. Haleluya, jajja kuwonya abalabe baffe n'emikono gya bonna abatukyawa. Haleluya, tumaze okuwonyeza emikono gy'abalabe baffe atali kyengero n'emwenkanya emaaso ye ennaku zonna. Haleluya, mugira mukyalindako bannange, mugira mukyalindako. Olw'okusaasira kw'okunene okwa Katonda waffe alyagulu n'enjuba evaayo ne gyetuulambula, amulisa abatudde mu kisenge ne mu kisike ky'olumbe, alambika ebigere byaffe mu kkubo ery'eddembe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubanga Katonda omuyinza abe kano kyasazeewo okuyita Terezo nave mu nsombi gwe tutusige kudde mu ttaka mu gwava olw'okuba Kristo yazuukira nga yembereberye mu bafu yalitwa emibiri gwaffe obutanda bwe tulina kumanya ogwo ekitiibwa
tereza ono tumukwasa omukama mutuse mu ddembe lye omubiri gwe aguzukize ku lunaku olw'oluvannyuma kitaffe ali mu ggulu ennyabo mpeeyo Manga. Lugar,